Buli lunaku lwakusatu, abalimi bava mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ne baleeta ebirime byabwe wano mu katale ka Ssaabasajja Kabaka e Kibuye ne babiguza abali butereevu. Enteekateeka eno yatandikibwawo eyo myaka gy'ekyenda oluvannyuma lw'abalimi okutuukirira abavunaanyizibwa kuteekerateekera akatale kano nga babasaba okubadduukirira mu ngeri ey'okubafunira enkola ey'okutundamu ebirime byabwe bafunemu ejjambe eryegasa. Anti ng'abasuubuzi ababagulira ku musiri basusse okubanyigiriza. Abasuubuzi batufootolanye eyo mu kyalo, batuwa busente butono. Naye bwe tuleetaku wano, jjayizo ojjeeyo. Kati nga kino bakikuwamu ennusu bitaano. Naye ate wano nkijjamu 1500. Tugamba we mbazzi wano enjawulo yoweeri, kubanga twetundira ebintu byaffe nga bwe twagala. N'otasuubiza oli kumulekera mu magobaho. Enteekateeka yo nnungi kubanga munnange etuyamba ffe abatasobola kufuna mudaala. Tujagalira ddala. Tetusula njala nga nazze mu katale. Nzirayo ne mbaako kintu teyo akabazzukulu ke balyako. Enteekateeka eno ey'abalimi ab'obuli wakusatu eyamba abalimi okubeera nti nebasobola okwenoonyeza obutale. Ni batalinda government kubatuukako mu byalo kubanga ti olwaleero ebibiina by'omwegasi byavaawo cooperative unions zaavaawo ezaali zibayamba naye kati ffe bwe tuba tutaddewo obutale obw'abalimi ne gavumenti eganyula kubanga kati for instance tisinga nadise be bawadde ensigo za bijanjaalo ate tolina gy'ogenda kutunda bijanjaalo bibisi era lazima otikka ebijanjaalo n'oleta mu katale kaffe kanak'ekibu abaguzi we bali bwe bakuwa kasooli era omuleeta mu katale tewali aganibwa kutunda mu katale kasita obeera ng'olina ekyamaguzi ky'okoze eki ky'oleese kati ku ssaawa wano n'oba ng'ova Kabale n'oleeta wano ensawo z'obummonde emmotoka gweyimirye wano abasuubuzi baabajjako kutera kutuggyako ssente za mpooza tetulina kyetugamba nti kikyo no kasita oleeta ekirime mu katale twaniriza bwaniriza tunda. Enteekateeka eno yajjawo kayungirizi mu makkati g'omulimi n'omuli eyambye nnyo abalimi abatali baamu okutwala omulimu gwabwe mu maaso anti buli omulimi lw'afuna akatale akalungi ak'ebirime ebye afuna embavu ezongera amaanyi mu kwongera okukulaakulanya omulimu gwe ogw'obulimi. Abalimi abaganyuddwa mu nkola eno kati balina enteekateeka ennungamu gye bagoberera okukakasa nti buli lwakusatu baleeta ebirime bye banaatunda okufunamu ensimbi ezeegasa bafunemu ebirala bye beetaaga. Kati enva ezo buli mu mwezi njiwa emirundi ebiri kwega ngenda nkibaza ntegeka buli mwezi ne njiwa nga gutandika nenga mu makkati era nawo ne njiwa nga mwezi ne gugwako nga nkuula n'atakulirira nnyo ate n'atagwawo. Ntegeka ebintu byange okuva ku lwomukaaga kati ne nninnya ku lwokubiri nensiya neesula muno mu katale nentandikirawo okutunda okuva lwe ntuuka wano paka ku lwokusatu lwe liggwawo katale k'abalimi nga kaweddeko nenzirayo ewe ndeeta nga tebansedde mbisuubuza naye banseera mbiteekawo wano kubyerengera nesinga okufuna akasente okusinga lwenkola ki lwensuubuza nsinga okugeeza ddala ku woova kuba gwe nsinga okuleeta wadde kale musanze aweddewo nsobola okuleeta ensawo ya woova nga bagiŋŋamba ginsuulako 3,000 kyokka nze nenjirenga nenjijjamu 6,000 n'olwekyo basobola kikola ki gisuubuza manyi najjerengera ti ensawo y'ensujju bagamba bakuwamu 3,000 ate gwe n'ogituna n'ogijjamu 4,000 oba enakitundu oba etaano okusinziira ku kunyira kwebaddeko era y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga ebyange mbyerengera. Abalimi abalala kati bayingirira n'ogw'obusuubuzi anti ebibye bwe biba tebinnakula obanga byakungudde bitono okusinga ku bakasitoma be bye baneetaaga olwo ng'ayitirako ewa mulimi munne ng'amugattirako ng'aweza obungi obunabatiza kasitoma be. Kati nze natandika na kaveera ka green naye kati nsuubula nsawo nsawo buli kalonda yenna mumbeera naye ebimu mbigula ebimu mbyerimira kati nnima entula nennima bbiriŋŋanya ne buno bu french beans ebyo mixed vegetables mulimu karoti mulimu french mulimu beetroot cornflower baby marrow ekikopo tampeka ebeera ya 1,000 naye ndaba ate nga nakyo funamu nnyo kubanga
bwe biba bino tebigenze mu kubitunda nga biramba ate wano bigenda nnyo okusinga abantu babyagala nnyo na buli muntu abeera ayagala fumbeko ekyenjawulo ewakaawe abamu abakyala tebabeera na budde abaagala biwedde kyo kiba kimpeesa ssente muno mwenjija ssente ziwerera abaana wamu ne baganda bange abamanyi ekyama ky'okugula ku balimi buli lwakusatu babukeereza nkokola ne beeyuna akatale k'ekibuye okwegulya ku bintu ebisuddala ate ku bbeeyi ey'omulimi anti tekalubiriza muntu yenna wano w'osanga buli kirime kyewali owuliddeko mpozzi nekyotawulirangako ekirimibwa mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu Leta amayuni, leta ovakedo, mboga ne lumonde, kale na jine emisa. Emisa jino juonya fresa, ojifumba, nionywa amu amazi, blisa na kakra. Mdara gwange, ninako amajia maganda, ninako ovakedo, amapela na gogago, obutunda bubo, akati kowe kali wano ne gobe kali nalise kudene ndisa nendi kungunta nendi sibomu oteka butesi mchinye wango olya ntunda byange byashikadde naye muno mwezi jane nsobola nango okugezaawo abantu bange kabazikulu abasubuzi bebirime na baba kolera mu katala ako baba kumugano nga gwanswa anti baba ebirime baba basembereza kumpi ne bawonyaako ku ntambula yadde nno nga wano nabo baba bagulira ku bbeeyi eyabali bagamba nti ekyo tekibakosezza kubanga abantu bajja mu bungi era emirimu gitambula kinnawadda ne basobola okutunda nabo ne beefunirako kutugoba naffe kituyambako okubanga naffe abamu baba batubalanga abalimi ne basobola okutugulako nakujera akatale kabamu abantu batono naye luno olunaku lwabaawamu abalimi n'abasuubuzi n'abagula bajja okugula ebintu mu bbeeyi ntonotono gw'abalimi mwe bali olunaku luno olwokusatu lweluba lwa njawulo mu kutunda kwaffe banze nsubula ensawo za muwogo ettaano ensawo ekkumi eza lumonde bwe ntunda ensawo ya lumonde tubaye tugisubula emitwalo 12 ne tutunda 13 n'ekitundu oba 14 oba kitundu ne tusuubula 8 ne tutunda 10 bwe tutyo eya muwogo ya 9 ennene ennyo tugisuubula ku 10 ne tugitunda 12 mirengo gino gya 12 n'olukumi egya muwogo gya 2 ne 15 mulimu si mu by'okutwaliza awamu gwe gunyimirizaawo gwe gusomesa abaana bange gwe nazimbamu amayumba gange mulimu si mu by'okutwaliza awamu